car. Behind the car? No, the car will be back. Okay. In front of the car is better. No, to the one. Now let me have only the leader. Yes. Labayo. Tudde wali eri. Tudde wali mama. Tudde wali eri. Nawe jawali eri. Nawe jawali eri. So mama. Tudde wali. Ujja kubobe. Tudde wali. Eno kimala. Mwana mudde sayi. Abali eno mwe. Basa tabali zabero babiri balida. Alida. Ngeri. Swengere kasoma ne balida. Kasolo. Swengere wede. We are all coming to what the mass. We are saying, let us make this line here. Guys, excuse me, you can make that line. Because we can also stand in front of you. Honorable, Mr. President, guys, we have said let's get organized so that everyone can get a clear shot. Let us push behind. Imagine if I also stand let's all push behind, guys. Let's work together. Yes. Abu, you arrange the guys well so that if you are too much in front, you go down. I can't. What's up? Tulodi. Okay. Tulodi. What? What's up? Microphone. Friends, are you set? Yes. What's up, Mike? Bati. Okay. Kamupereko. Okay. Let's have some silence, friends. Ladies and gentlemen, members of the press. First of all, we thank you for keeping the camera on us. Maybe if you did not have the camera on us, we would be dead. As you are all aware, we are being trailed by the military and the police. I am convinced now that they are after my life and the lives of very many comrades that we work with. This morning, we were blocked from accessing the venue in Kayonga, and indeed we were not able to address the people. The police diverted us to a muddy road that goes through the village. But again, as soon as we got back to the main road, they attacked us with tear gas and live bullets. I'm sad to inform you that my close associate, producer Dan Magic, who was seated right next to me, tried to save me from a tear gas canister, and unfortunately, it hit him instead. It split his face and removed his teeth. He has been rushed to hospital. In the same way, the head of my security, Afande Kato, who was trying to guard me very closely, was hit and almost lost his eye. He's also been rushed to hospital. When we proceeded to Jinja, when we reached Jinja, as you all saw, we were blocked at the military, right from the new bridge, diverted to the old bridge. But even when we got past the old bridge, they diverted us to this village road that we are in right now. But when we got here, the police and the military shot at us. They shot both my tires and they aimed at maybe Honorable Zake or my driver. This one you see here is a bullet hole. Honorable Zake missed it narrowly, and so did my driver, and that's why my driver does not understand himself right now. So we were supposed to campaign in Jinja today and in Kamuli, but as you see, we are completely stuck. We are hampered. The military and the police, under the command
of the RPC have shot at our car, shot both our tires, and we are stuck, and therefore unable to proceed with today's program. We are, however, going tomorrow to go and face the Electoral Commission. We want Mr. Byabakama to tell us who is in charge of this election. Is it the military and the police, or is it the Electoral Commission? When more than 100 Ugandans were murdered by the army and the police, by people who were not putting on police or army uniform, the Electoral Commission kept quiet. When we were pepper sprayed on the campaign trail, the Electoral Commission kept quiet. When I was arrested or abducted from the nomination center, just a few meters from Mr. Byabakama, the Electoral Commission was silent. Yesterday, when 5 people were murdered by the police, the Electoral Commission was silent. This morning, when our colleagues were brutalized, the Electoral Commission silent. Now we have just survived the bullets, as you saw on camera. I know the police spokesperson will come and try to explain it in whichever way he wants. But you saw that our targets, our lives were targeted. The Electoral Commission is still silent. So we want to go and get answers from the Electoral Commission tomorrow. Therefore, we are going to the Electoral Commission tomorrow to ask questions, and we want answers. We thank you. Muruganda. Basebo ne banyabo. Mweba namawulire. Njagala okubebaza olw'okutambulanga naffe wakati mu kati abagobulamu baffe mwe kutambulira. Tubebaza okutukumirako kamera zammwe. Kuba singa oba oli awo tetulina kamera zammwe zitunulidde singa baatutadda. Kati ntandise okikkiriza nti Museveni yalagira abasajja be kutta nze nakutta bannange bwe tukolagana nabo. Mwakirabye olunaku lwaleero bwe twatuuse e Kayunga nga tugenda okukolera kampeyini yaffe, amagye ne poliisi baagadde ekkubo ne batulagira tuyite mu makubo malala ga mu byalo. Naye era ne gye twayise mu byalo twabadde twakatuuka ku main road ne bajja nga batugobereza obukebe bwa tiyagas n'amasasi. Kwabadde ng'okuyimirira okubabuuza lwaki bakola ebintu eby'obumenyi bw'amateeka. Baatandise kuba bantu masasi. Abaana bangi abamu be tukola nabo n'abalala batuuze ba ku byalo ebyo bakubiddwa amasasi bangi mu magulu. Kyanaku okubategeeza nti producer waffe producer Dan Magic gwembeera naye ku lusegere mu motoka yange era eyabadde agezaako okuntaasa obulamu bwange, ate ye akakebe ke basindise okuba nze kakubyemu ye ne kamuyuzaamu feesi wakati omwana ne kagubejjulamu n'avaamu n'amannyo. Mu mbeera y'emu omukumi wange eyampeerwa akakiiko k'ebyokulonda Afande Kato bamukubye eriiso katono liveemu era abo bombi tubasindise mu ddwaliro mu ambulance. Naye ate ne mu ddwaliro tubasoosezza okubawa first aid naye poliisi ewandagazaayo amasasi ne tiyagas. Olwaleero bwe tutuuse wano Jinja era poliisi n'amagye gagadde amakubo ne gatulagira tuyite makubo g'eno mu byalo. Era nga bwe mulaba tubadde tuzze eno kuyita eno mu byalo. Naye poliisi n'amagye ne bakuba amasasi ne bakuba emmotoka yaffe emipiira gyonna ne bagikuba amasasi ng'era bwe mulabye abalala bwe mujja okulaba. Ekyennaku kibadde okulaga nti badde baagala bulamu bwaffe kino ekituli kya sasi. Honorable Zaake abadde atudde wano nga driver wange atudde wali. Tetumanyi ngeri ki gye bawonye naye bakyali balamu newankubadde driver wange tali mu mbeera nungi. Kakati engeri gye batukomeza, engeri emmotoka yaffe gye bakubye amasasi emipiira gyonna ne gituula, tetulina bwe tuyinza kweyongerayo ssaawa eno. Tusazeewo olunaku lw'enkya okeera ku makya tugende ku kakiiko k'ebyokulonda katunnyonnyole ani akulira okulonda kuno, magye na poliisi obako akakiiko k'ebyokulonda. Kubanga byonna ebikolobero ebibadde bitukolebwako akakiiko k'ebyokulonda akasirise, Mwami Byabakama asirise. Bwe bampamba nga bampambira ddala okuvaawo ku nomination ground we batunominatingira, Mwami Byabakama yasirika. Bwe nayogera naye ku simu yagamba tiyategeera nti baali bampambye. Akakiiko k'ebyokulonda tekavaayo kubaako kyekoogera.
bwe bankwata okunemesa okugenda mu disitulikiti 15 akakiiko k'ebyokulonda kasirika tekalina kye kagamba. Bwe batta abannayuganda abasuba mu 100 nga babakuba amasasi poliisi n'amagye kubanga bawagira Kyagulanyi, akakiiko k'ebyokulonda kasirika tekalina kye kayogera. Bwe bazze nga batulemesa okugenda okwogera n'abantu mu bitundu ebyenjawulo, akakiiko k'ebyokulonda kabadde kasirifu. Olunaku lwajjo poliisi yasse abantu 5 omukubbo nga mukwano gwange nnyo wena Kifuma, ng'emmotoka za poliisi zibatomera kyeyonenere ne zibata ne zibayitako ne zeeyongerayo. Bangi ambulensi yaffe tutambulirako eya Mwami Serukenya yagezezzaako batusa mu ddwaliro, naye ate maje ne poliisi ne bagala amakubo paka bwe bafudde. Olunaku lwa leero bwe bakubye abannaffe be tutambula nabo nga mwe mulino wa poliisi, akakiiko k'ebyokulonda gwe kampa, akakiiko k'ebyokulonda kasirise. Saawa zino obulamu bwaffe buli mu matigga, motoka zaffe bazikubye amasasi, naffe tetumanyi bulamu bwaffe bwenkana ki bukyasigaddewo. N'olw'ensonga eyo olunaku lw'enkya tugendagenda kakiiko k'ebyokulonda katunnyonnyole oba mwami Byabakama okulonda kuno takuli mitambo, ekyo nakyo akyogere. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Embeera bweti bweri, embeera bweti bweri ejjinja, era pulezidenti waffe kirabika ye ayina kyeyekengeddera kwe kutugamba nti tukole kye tusobola okuba nti tudda e Kampala enkyakere ku kakiiko k'ebyokulonda tube nti kakiiko k'ebyokulonda tube nti tukola ki, tube nti tusobola okufuna amazima. Ate bayitira ki? Wekitiibwa kikube abakulaba abatulaba ku AMETV, abakulaba ku AMETV, yeyo embeera eri wano, yeyo embeera eri wano nga tugenda kuweereddwa nga tudde e Kampala. Pulezidenti waffe bw'aba akubuulidde nti tudde e Kampala, ye aba alina kyalengedde. Olaba bamukubye kati emipiira, olaba ssaawa eno bamukubye emipiira ne gyabika gyonna egy'emmotoka ne bakuba n'amasasi mu ndabirwamu. Tetusobola kweyongerayo kuba obulamu bwe buli mu matigga era tetumanyi na tunaatuuka tutya e Kampala. Kwa wano wonna we tuli wajjudde